otya owulidde namubiri beera mukuumu buli kimu kigenda kuggwa. Anti weweeraliikirira ennyo puresha ejja kuggula. Tugenda kukeberako ka puresha ndakubako guno mukono. Kino ekyuma tekiruma, totya mukwano kakkana. Ndakukeberako n'enkuba y'omutima gwo ngeri gye gukubamu tekano tekaluma mukwano guma owuliddemu era okakkane. Tumaze okukebera puresha yo nnungi ddala, twebaza Katonda kuba buli muntu wafuna ekizibu ng'ekyo ekimukanga abamu puresha zirinnya ne zigenda waggulu nnyo oba nekka ekitali kiru. Tugenda kugenda mu labu tukebere tumugyeko omusaayi tulabe ate ekiddako. Kati maama twebaza Katonda nti bye tukebedde omwana talina kawuka ne infection teziriimu lwakubanga ekintu ekirala ky'olubuto. Kati ssaawa zino olubuto nga lwanaku 2 omuntu tasobola kumanya nti afunye olubuto oba talufunye, naye nga waliyo engeri gye tusobola okuziyizaamu omuntu okufuna olubuto. Tulina solution empeke ze tugenda okumuwa okumuyambako. Ezo empeke agenda zimirira mwezi mulamba. Mukwano ezo empeke tozitya, nenemuko naye guma ku lw'obulamu bwo kuba omuntu eyakutte tomumanyi. Nawe beerawo omukubirize omuyambeko. Kati tulinamu wana n'eddagala erimuziyiza okufuna olubuto kijja kumuyamba. Kale musawo ya mukwano. Kati ngenda kuwandiikira wano eddagala eryo ly'ogenda okumira. Otumala kugenda wali ku dispensary yaffe balikuwe.
ku dispensary bakuwe eddagala ly'empandiise. Kale musawo banaye Chichi, mwina buzibu ki? Ndabanga mwabalina obuzibu. Tembanga mwina obuzibu naye nga obuyambi mubunoonya bweru naye nandibadde nabuwa. Kawuthara, tetulina buzibu. Olinga ng'agamba nti noyagala kutuwulira nga tulina buzibu. Si kubaagaliza kuba nti muba na buzibu. N'ekinjogeza ekyo kiri bwe kiti. Mumpiseeko nga mupapirira, nga mugenda. Mukomyewo, nabasanze mu nnyumba eri era nga kyekimu enduluka sazaabuze ne muŋŋamba tewali buzibu. Sibategeera bulungi. Temuba nga munoonya obuyambi ewala ennyo, kate muyinza okuba mubulesewa. Kawuthara, nze nga bwe nkugambye, tetulina buzibu bwonna. Okujjako ng'oyagala tuwulira nti tulina obuzibu naye nga tetulina. Era toba na kweraliikirira. Kale. Mpozzi nga tufaanana bufaananyi bizibu munnange. Naye nga mu butuufu bwabyo ffe tuli fine, tetulina buzibu. Kale. Tomunayo. Nga bwe nkugambye. Yekugambye oteeke mukola. Bana yamukulikeyo mama Julia. Tuvuddeyo. Julia abadde wano ng'akaaba n'eŋŋamba nze mami wendi. Lwaki muleka okukaaba? Banange bigenze bitya mu ddwaliro? Byeba eddwaliro. Kale tebibadde bibi okutwaliza awamu. Ebivuddeyo. Tebitiisa. Kubanga bamukebedde ekisooka nga talina lubuto. Ekyokubiri n'akawuka kabadde takalina. Naye nange bankebedde ng'oli bulungi nga ndi negatiivu. Naye ate era tekimala kubanga nammwe bennyini muba mulina okwekebera. Ekyo kituufu era eyo nsonga. Ne tumanya buli omu n'amanya sitatasi ya munne kubanga nze omusawo wabadde ankebera aŋŋambye osobola okubeera ne patinawo nga mulwadde naye nga gwe tolina. Kati kitegeeza kiba kyetaaga buli omu neyeekebera n'amanya kubanga munnange asobola okuba nga akalina n'akatusiga nga abamu tetumanyi. Eyo nno nsonga. Nange ndowooza kanfuneyo akadde olunaku lwonna nange mpiteyo ew'omusawo. Nze omusawo annambise bulungi. Kale ndowooza kati mumpe. Kale mukwano wekubeera nyedde nnyo ebikyayi. Julia enviiri za mami zidde. Maama tugambe mbu akwagala nnyo. Alo. Julia bannange okisussa. Gwe wakomyewo ddi? Ogenda bwodda? Watuvumizza wano eno naku lwejjo lwonna kumba oli mu mizungo gyo mitambulo gyo. Nakomyewo gyo lwakuba tewabaddewo naye ebizibu bye nali natuukako bbawe ye yabintuusaako. Bizibu ki? Yankutte. Yakutte? Omusambaganyi? Ani gw'oyogerako? Oyogera ku Musambaganyi oba? Omusambaganyi yennyini gwe njogerako ate waliwo omulala. Zijja zindye maama nze ddabo. Olina kyotugamba. Kakati banaye ekibampisizza. Njagala tupulaaninge tubeere nga tussa ekyo
Kino ffenna ng'abakazi b'Omusambaganyi webale nnyo. Alowooza abakyala bane bali mu mirembe kumbe mwana tubalawo kyakulya na kunywa gye mirembe gyokka gye tulinawo. Nkwano ofumba kuguma byange Nina n'okwenyweza kuba kati. naffe kati essaawa zino tuli bagezi. Muli kudduka. Alla tuli bagezi ennaku zino. Omuvuddeyo. Era ddese Wasiibye otya? Bulungi. wasiibye otya? Kyende. Era ddese Kiradde wange mulembe. Oli otya? Kyende. Wasiibye otya? Bulungi muula Nana. Oli otya Nana? siweza nosebo Bulungi. Oli otya Mama Julia? Kusebya kya Musambaganyi. Bulungi. Oli otya Muwumuzi? Bulungi. Wali Musambaganyi. Sekoti. Kiki ekiri wano mwanneko waanidde ndaba omuyagera mu kisenge kuzibuki. Musambaganyi tewali buzibu tuli munju. Musalawo mundeke muddiiro we. Olinga agamba tufumye obwe ndaba tuli munju. Kyakabaawo emirundi emeka bukyanga tuba mu maka. Musambaganyi tuli munju wano tewali buzibu. Siri musanyufu olwaleero okusinziira ku mbeera gye mwampisizaamu nga nakatuuka wano. Simanyi kiki ekibulamu, nyina bye sikyatuukiriza ng'Omusambaganyi. Mu maka muno embeera kati gye nalabye birabika ebigendererwa byaffe n'amateeka gali mu maka muno ge nateekawo ge nabawa birabika mwagavaako. Simanyi kiki kitambula mu maka go okusinza ku kyemwandaze era okuva nayingidde wano mundabulayo butanyenga naye sirina bumativu na butebenkevu wano wendi. Simanyi kiki bakyala bange. tetulina buzibu Omusambaganyi. Temulina buzibu, kitegeeza nti waliwo ekibulamu ze kyatuukiriza. Kakati ekituufu bwe kiba nti temulina buzibu, obuzibu buli luddawa? kale tuyinza okuba nga tulinako we twakyamyemu naye tetulina buzibu. Ekyo kyo tusaba tusonyiwa. Musaba mbasonyiwe. Essebo Omusambaganyi. Tumaze naye ennaku ku mutima. Tubadde tetwategedde nti bye twakoze birina engeri gye byakuyisizaamu. Naye kyensuubira nti mukimanyi nti Omusambaganyi alina kuba musanyufu obudde bwonna. Naye ate twabadde wano muntu tetwafuna. Nga mukinnambako omwomu ne mutuuka okundeka mu ddiiro. Kugamba mwayagadde nze Omusambaganyi nsigale mu ddiiro nga neemasaga nga eggongolo esiba akawero. Siri musanyufu bakyala bange. Tuli bantu sobya tusaba tusonyiwa ssimu Omusambaganyi.
musaba mbasonyiwe. Yes sebo. Naye nga temumpadde ensonga yonna ku kyatuuseeyo oba ku kyenalabye. Anti twakitegedde nti twabadde tukikoze mu butale bugenderevu. Kati mwagala nzireyo mabega mbasomesa etteeka limu ku limu nga wenagaba wanyingiza omuko omuwano. Nedda sebo Omusambaganyi. Kakati bannange kati njolekedde ngenda naye esaba mweddekoko. Yes sebo Omusambaganyi. Kasi nedda kikola. Amiina. Amiina. Kakati diru yafe okuyitamu obulungi tuddeyo ku nnono ye aleme kututegeera. Sekuze. Mugamba otya? Musinguzi, kyenziza okugamba okoma ddi okwekebeza? Okwekebeza kandabe kituufu ndudde kuba sijjukira. Omwana gwe ebintu bino bijjeemu ekyejo kyetaaga tubeere nga buli omu amanyi sitetasi ya munne kati bwembeera nga nkusina kusiiga obulwadde. Sanyusa oli mulamu naawe. Kati gwe abalamu obapimira ku kijjukira twatambula nga tetulina kye tukozeseza ate nga tetumaze kwekebeza. Nze mbalamu nsobola okula. Okwekasa? Siina wali kalwadde konna. Oli mulamu. Kati munange nno ebyo ebintu bijjeemu ekyejo. Omuntu omulamu n'omulwadde tebamulabisa maaso tebamutumisa maaso kuba tuli musawo. Tugende twekebeze manye bw'oyimiridde nawe manye wenyimiridde awo tubeere nga tuli ggulu. Naye kubanga bw'osazeewo tujja genda nze wendi tujja kwekebeza. Nanti va mu byajjojjuuzi njagala nga ngenda okuddamu okusisinkana ng'ondagaliza ng'ongamba namaliriza nange nga nkulaga ezange. Tekirina buzibu. Kale. Musanyusa. Naye era wanyumya oba wankoppye otya? Awo omanya nti omukwano gwaffe guli ggulu kubanga omutima gwo kye gulowooza n'ogwange kye gulowooza. Ensonga lwaki twasazeewo tufaanagane. Kugambye onyiriridde leero. Webale kusiima. Simanyi oba nze nsoose okuwana oba wali eyakuwana. Gwe wali okiŋŋambyeko okuva mu buto bwange. Walimba. Ompaanye nnyo nange n'ensiima. Naye ensonga enkulu y'eri eyandeese. Kubajjukira nze sirina nnyo budde. Wenkugwirako wonna wenkugwirako wekitikkidde wenzijira. So kati oyinza okulwawo ate n'ebigaana. Kati mbadde nteesa singa kibadde kisoboka wandinyigiriza n'ogenda leero ate kati. Leero? Nja kugenda. Naye nawulira nti waliwo bwe batunda mu famasi nga osobola okukagula ne weekeberere wakago kennyini. Ko tekakola? Kakola nze sikirinaako buzibu konna kw'oba oleese kubanga waliwo ebyatuuseewo ne binnelaliikirizaamuko ne ngamba musinguzi wange kanziruke nkugambe ntwala ensonga eno tugitwale nga nkulu. Biki ebyatuuseewo? Ojja bitegeera tusooke tumalirize kino. Mama wamuwa ekyapa kyebugoloobi nange ngirenzaale ate mama Mirembe mulagawa ne muwumuza ono yagenda. Olaga mama Mirembe gwomanyi yama Mirembe ono yeddabuko kanange mumanyire enye wadagenda. kekozi olagawa mukazi Owaye mbalabyeko nnyo ate najja kufiira wano nze nafunye future. wangi mama Dabo kati lwaki tolinze diru yaffe nesooka neyitamu n'olyoka olaba tuzzaawo. Nange munaye naliyagadde naye akasimu kageze ne kankubibwa nate kaninda yadde okubeera wadde wano olunaku konza owaayi kambisibe. Olimba naye waligumiikiriza ekitagenda twala lunaku. Owaayi kaŋŋende. wandibadde nno ogumiikiriza kubanga nze ndaba ddiiru eno egenda kutereeza amaka g'Omusambaganyi.
ebyembi mwagezi ne muleta ddiiru zammwe nga nange nnina eyange kati ate ezange ne zisooka okuyitamu mbaagaliza kisinga. Mulabye mugamba nange naye mugambira naye n'agaana munaye ddiiru ziyiseemu. Kati mutemugenda kumperekerako tulinga abayombye. Ndowooza entambula ya paakinze nadda ku geeti. Era enniizi. Kale ndowooza katukuwerekere tuseeko awo tutakwateza. Nagamba saasi ngenda najja fiira wano